somesa. Nti Musa amateka ya wandika lukaga mumeka. Gali lukaga asatu. Na inga mwasobi ya kerimu. Nga gonoga kwa zocha. Nga gonoga minga. Tasoba na gakuma. Tasobora. Na ye Kristo weyaja. God revealed with grace and truth. Ante hao tulimu yokane sulimu. Obinyiru wa kumina msambu. Yes, sebo. Ndi amateka. Nga jakuluwa Musa. Wabili ikisa. Namazima kuluwa mkama wafu Yesu Kristo. Ikisa. Namazima. Namazima. Katondo kuja konga kubede nyo. Na kwebi kulira. Nofu na ikisekyo no kuagalu uko. Omuntu nafe by nature. Kutume tuagala nyo kupanishinga hapa tukoso bubi. Of course. Yes. Katikitu it takes grace. Kitu wala kisa. Nadala fawava mu Afrika. Safrika. Ngerije tubo nyebo nye nyo. Nadana abamu nolua kubabu bagezi. Na kupanishinga mungeri itali ntufu. Nene ya kula uobu ntubu kukunyigiriza no chinyo nyoka. Kubanga na buba antu. Okay. Na buba antu. Katindo yensongeyo kitagede. Yes sir. Awe baliba kuoti yose. Kalindega tuweyonge tugele mmasu. Tugende mubalumi esura kumi. Balumi. Esura kumi. Esura kumi. Mubilua tuwe balumi esura kumi. Olunyirichi. Olunyirichi. Tujia kutane kano olunyiriri. Duenja gale nyo olwe kumi. Nesa tuwa nenya. Walu wa mtomo ya liyaganti. Hebya wandikiwa ngole etabi njiru. Wachole etabia wandikiwa. Hebya wandikiwa bino. Bibi nyo nyola na njini bio. Kumi. Kumi. Kumi na nya. Ichilete vya andiki wa kunyoko bantu asa. Walo kutegera kwa tuogera ko. Vya andiki babino. Omuyi giliza yeno wa Bible. Tabe la muirele. Tayogera bibie. Yes, sir. Akata gambo nakajia kukongoleti. Ito yali muirele. Kama kachate kesa tuyali irele vanti. Ana. Kakati, omuntu yenango onoyogerera omuntu. Nakugambye eggulo. Yes, tisuza bo wandike ebbaluwa. Ngandi mu Uganda. Nojiwa mukwano gwa Farida. Najindetera. Ebbaluwa njiuza. Bwe mmalo jiuza ngisoma. Ngengamba nti ennyumba yange eyo njiwadde Frida jimukwasa omwe n'ebisumuluzo. Kakati bwe sikole nze mukumukwasa ebisumuluzo. Siraba bino byowandiise. Ndaba gwe. Birowoozo byange. Kiragiro kyo. Ndaba gwe. Okay. Katine Katonda tumulabira mundagano yino kubanga Bible yegamba mu Yokane sura esoka olunyi olusoka nti kulubereberye waliwo kigambo. Kigambo naba wali Katonda. Kigambo naba Katonda. Kati awatali ye tewali kyonna kyakolebwa. Wewaawo. Okiraba kati without the word tona okyolina. Tuvotu webi ya wandikiwe visinga keo. Bisobolo kunyonyola kubanga abantu abasinga singa. Banyonyola magezi gabwe. Kakati bine ebintu byetu soma masomero. Birungi nyo. Esebo. Nebe tutoka kubulokozi. Bubwe yogerera. Obulokozi bwe yogerera. Mukama fiye mukama kwebi kulira. Eno sindowoza ya muntu. Sindowoza yange, sindowoza yo. Wabule eno ndowoza ya Katonda. Ero kuagala Katonda kuyagala omwana w'omuntu. Yes, sebo. Keri kunsi muntu akulina. No one can. Kubanga bwe yali ngakyali mwono nyinga ate mulabe wa Katonda. Ina mufiririra. Amina. Amina. Akwata konyo. Ye nekize wano kakati nganjigiriza. Obanga bwe wali okyali mu byonono byo. Gwo oluganda omulokole. Omusajja onajja n'akufiririra. Kati bwa mazato kofira wa kuchaya ate nnyo kusinga luli bwalinga tonaba kumanya. Kitani olusa twisting our minds. Naye ndowooza n'enjigiriza ze tufunye mu bakutukulembedde. Naffe ne tugenda n'ebyo bye twasangawo nga biri half baked. N'ekyokubiri. Naffe ffennyini ng'abaana abasomesa ba Bible. Ne tutatwala buvunaanyizibwa. Kusoma ku Bible na kusaba Katonda. So tujja blaminga only abatukulembedde. Naye naffe ng'endiga. Twandibadde tukwata obudde ne tusoma Bible. So si kugisoma kubuulira. Wabula kusoma kutegeera oyo gwe twakkiriza. Kubanga ddala nze ekinnuma kye kino. Nakati amazima gennyini ng'atuli ku mukutu guno. Waliwo abantu abaclaiming nti they are born again. Spirit filled. Tongue speaking. Demon chasers. Naye bwe twogerera wano olwaleero. Tebakakasa nti bibi byabyo byabaggibwako. Awa batakiriza then. Mbuzo kitegero otia. Uchitegero otia sebo. Kwa maso kwa Katonda gati mkama na kuono na banange. Na kuono na zo wawe. Na kubi miranga. Ina wangamba na hawe rumuwa lingua kubi miranga. Miramba.
Nage mba deji kuwa ancho rusingo gendo kula wangatisala tibazi sebu burunji. Nogo mbobewa jajawa jajaja. Uba chitange vya yonona. Nogo ama ntindozo mranga tiguatu usi. Katika ankubo mranga. Bunyinye katonda. Gumutegi ezi ntionda hapo niku kabirira. Atenga mtufu ndi mukabi burunji. Nye ulile bigambo bibino. Na kugambe nanja kuchidanga mwena kusona. Omwane lo mwala lumu yangamba. But Bishop, I don't feel I'm saved. Sichi uli langa nze narokoka. Nemu gama ankubolile. It's not about feeling. It's about knowing. Salvation is not about feeling. Obuloko zisiku wanchi obuhuli nanti olimurokole. Wabula kwe kumanya. So kumanyo kwe mazima. Agali mugwe. Aga kufuro we dembe. Oyo gede kumanga kwe muli manya mazima. Mazima gemute gede. Gali mafura abe dembe. Katula bantu amazima kwe ye Kristo. Amazima ago ye Kristo amazima aga ga Kristo mugwe atuma mangu omoyo na nzansanyusa nasoka nga nempakana nokubikulirwa kuno ne omwe woga ndokwebaka nakoma ujoli natani ko kukomeza ebya wandikibwa nakutambuza nakuzeno ogenda kwaba banange mbutufu banange labendoza jemba denina kati oli yakusasulire banja neyo cheti segugu ogamba tebasasulanga Agoro saba chapu baku kuli miraba senga. Agoro saba sula senga ta inabuyiza kuchigambo chamu kama wafi Yesu. Anche unokuwe mbele za tubamu. Noga matiba na sifumbidwe miaka jiji no jigenze. Abewa fete bafumbidwa. Netufu nabano abasomesa abagamba tiebi kolimo biebi kolimo. Ebiebi kugobele delebi ebi ganyi abewa mwe. Kano katonda atusasile. Atusasile kubanga waluo mtu okubuzi wabuzi wa. Echo chilala. Na wabono mtu okusimbe chibuza. Lumundi chogerako. Okay. Ejo kama akipanishinga okuzala kibata unbelief no giteeka mu bantu okujemera Katonda. Okay. Ejo kintu kibi nnyo kubanga obuyigiriza butakiriza. Atengo obutakiriza kibi. Kibi eri. Era kye kyatabajjajja fokusinga mundagane nkadde. Okay. It's that sin of unbelief. Okay. Katonda abasumuludde abakolidde bulungi ebintu byogono bagana tanaba sumulula. Ndo juki kubanga banyeche wandikiwe chonja chile italo tunadamu. Ucho chitu nyonyole bulunji. Kaka tusome kia wandikiwa chino. Tusigaze dachika meka. Chawa meka au. Iya. Okay. Katumalize wano kusoka. Olunyiri naba denja ka olunyiri wa kumi na satu. Mchitabu chi? Tuli mbalumi esura kumi olunyiri wa kumi na nyaki wali. Balumi esura kumi. Olunyiriri wa kumi na satu. Balumi kumi. Olunyiriri wa kumi na satu. Agamanti for whosoever calls on the name of the Lord Jesus shall be saved. Kubanga buli alikabirira erinnya lya Mukama. Buli alikoola. Ono yagamba alikabirira. Kwe kanti bagala nnyo kaba gena maso. Buli alikoola erinnya lya Mukama alirokoka. Alirokoka. Okiwule kigambo ekyo. Naye olw'ekkumi n'ennya lugamba. How then shall they call on him in whom they have not believed? Kale balikabirira batya? Gwe batanakkiriza. Olabe ekigambo ekyo. Tugende mpola. Oyagala kusaba Katonda. Katonda gwe baita unknown. Yes. Gwoto kakasa. Obemba leye nungi joli. Oba si nungi joli. Olwalera afumise. Encha awonyeza. Kumakya na gurume fesi. Ole gula asese. Hakati noge ojeri Katonda ono. Kakati akubuza. Then how then shall they call on him in whom they have not believed? Kubanga bali kabirira. Batya. Bali kabirira batya. Bali. Kale bali kabirira batya gwe batanakkiriza. Now and how shall they believe in whom in him of whom they have not heard? Era bali kkiriza batya gwe batanawulirako. And how shall they hear without a preacher? Era bali wulira batya awatali abuulira. And how shall they preach unless they are sent? Era bali wulira batya nga tebatumiddwa. Ojukira olunyiriri nakugambye nakulegulo abakolinsi ekyokubira esura 5 olunyiriri wa 19. Lwade lugamba tya? Olusome. Abakolinsi ekyokubiri esura 5 olunyiriri wa 19. Olunyiriri wa 19. Njaga olusome kireko wansawo. Tuloke nkomawo wano nnyonyolerwa ki kino nkirese. Okay. Kubanga batuba twagala okutegera karakita ya Katonda. Yes, Katonda addamu essaala. Amaanyi genyini n'ekisa n'okwagala kweyawayo obulamu bwatuviriire. Ate kwe kwagala kwe kumu kwe kuddamu essaala yo.
Chino chaba kuli secho kubiri. Esula kumi na muenda. Esula tano, olunyeirwa kumi na muenda. Kumi na muenda. Katonda yalimu Kristo, nga abatabaganya, ensi, na yeye nyini, nga taba... Adamanti Katonda yalimu Kristo, nga atabaganya, ensi, na yeye nyini. Nga taba balira, byonono byabwe era iya tuteresa fe ekigambo ekyokutabaganya. Okay. Nina ensonga lwaki ekyo nkyagadde okireeta. Yes, sir. Olaba omusajja ono gwe batannawulira gwe batannamanya. Tebano bateekwa okumutegeera nti Katonda ono gwe bagendako tababalira butali butuukirivu bwabwe. Okay. Era nga Katonda yali mu Kristo ng'atabaganya ensi n'eggulu. Because he had to reconcile Kato, us. Katonda nti kizibu nnyo to represent someone you don't know. That's true. But you mind we misrepresent God claiming we are preaching, yet we are not preaching good news. Namusumba from church or get akum. Osoko tegirom to goyagaro kukiki la imbalai imbalachi. Abantu abalabatia. Yerwachi abafira. Yabagalaba kolechi. Ngatunaba kubaga manti mwabayai. Mugira munyu njagaya mune mujachinyo nyoka. Mujia kufira mugeyena. Lava nokano. Walu mwuri somu. Ali so insulting. Katiyaro uza ye Katonda. Asinze na manya ga Katonda. Kubanga yebo abaya ogera. Nubuna mwuri ya ogera ku radio. Ni mpulini nako. Nayo na babu nubuwa kalabe. Kakajemu mbuto ngama kumi ya vino kalaba konaka uzuma. Mujia kufira mugeyena. Na ugamba kati ye good news. Ono jibamu gambe itabaganya. Obwe bubako butabaganya. Kati soma wansola abe wagamba. Onyiriri lwabiri. Chetuva tubera ababaka mu kifo kya Kristo Katonda ngafanana ngafanana ngaba abegayirira mufe tubegayirira mu kifo kya Kristo mutabagane ne Katonda abantu begayirira Katonda akuteka kikisa to plead on their on his behalf ngabuno begayirira oba oyamba dikiringa olinga gwo kirimu no gamba nega ira banange manitegedde Kristo banange yabafirira ku musalaba banange yawaye kibicha mu yakisasulira banange musajjo no abagalira ddala temwandi badde mwecho mu mukirize abajeke bibi byamwe mukirize abawola mu kutagwao ozijukiza kwa mutume deo bwe yali achatu training anga tugenda mu njiri tugamba twegayirire ne tusabiranga ekyalo ne myoyo mukamo kukwata ku mitima gy'abantu nga tubakabirira wow ne tusobola kukabira muntu goto yagala true acho bado chimanyi true enje atasobola kulumira bwere nti sibira gundi nako satunga tumwagala kitu wala Katonda dala. Na kubikulirwa kubanga yo Katonda wo mutira bwetwali tukyali balabe ba Katonda eki kisingo kunkwatako musajja na awayo bulamu bwe kubafu okiraba ne atefu ba wadde yo bulamu okusoma okutabaganya atefu tuogera bilala tuogera byaffe tubagamba jjaba kubelisa agajimu ugira muzanya ajjaba pangulula amanyago nogali Katonda wange. Icho tubakanga bukanzi bambi. Nogali kakati ono Katonda gwe bagamba. Ogena uli ababulizi nosika lumu nasanga omubulizi kukubo. Nali mu motoka nenyimira nga tamanyitiza nange ni muweereza. Ate nga tamanyiti nange ndi brokoli. Naga nti ogera okyanula amaaso ago. Egeyeno yasa nijja gitegeera. Nenge mateba Katonda wange. Atoka nuda amaso ge alaba kunoze alaba nganka nuda amaso mnya amaso yange manene nze akanti mnaka kugira kanuda we pa kwali mu motoka nokubera mu motoka na rutalo ogamba ndiwe unye no gaba nna saja tundo za ali ako yenga kasana kamocha ukode mu wange bamita kizito akola mu insurance eyo mu Kampala lumuga jakola ki ngangamba I bishop abana bana bali ku makubo temubatendese ngangamba lwaki mbade nkute muwala wango na asembayo ngendo mugulire ebintu wali ku ShopRite muteke mu moto kagindi kusomero kwa mwana omulenzi ondaye nangani omusajja omukuta na magezi atwala malaya egenda muluje bagenda kukubaka kati akauko no kanyonyoka nanga mayiba nange ono omusajja ategeredde wanti yone malaya omwana wange kwengena na ye okugulira ebintu agende kusomero kyamuyisa na sibulungi nagamba nedda mulimba mwanditendesa abaana bano nengo no batendekera wa bagoloka bagoloko siyo inaga nange mukamena losi na ngambi mbirinjiri kukubo
Ne katunda wawa gambo kumuweleza. Nga tolina chigambo, chotwala. Tunamutegira, tunamumanya. Kale nolo yoso gomuli. Mbuchi alimu nene. Gobo nene mufe. Katumalivizi. Agambi yati yolo kumina omunana. Agambi nti that is that God was in Christ reconciling the world to himself, not imputing their trespasses on them, and has committed to us the word of reconciliation. Okitegede? Nafu atukwasizo mlimo gwachi. Ogo kutabaganya. Wano wengambi la haba kilizabe ona. Ngojeko mtoko belanga mtume. Ngojeko mtoko belanga bishopu. Ngojeko mtoko belanga evangelisti. Ebina wabine ebita wano mkama biyatua. Excuse me. Ngojeko. Fena abantu abalo kore dua. Abazali dua mbundi ogo kubiri. Tuina ministry. Okay, abalo kore dua. Kasoba nga walokoka. Yes, sir. You have a ministry. Yeah. And it's called a ministry of reconciliation. Buli chinomu. Chovolba, chiku kakatako. Okunonya katonda. No kumumanya. No kumutegera. Osovolo geno kumutabaganya. Otabaganyesi. Wamuna abantuwe. Exactly. Yes. Kakatu tugende kuruwabi. Now, then we are ambassadors for Christ. Chetuvatubera babaka muchi. For cha Kristo. As though God were pleading through us. Katonda nga afanana. Nga... Abega ira mufi. We implore you on Christ's behalf, be reconciled to God. Tubega ira mchifo cha Kristo, mutabagane ne Katonda. Kati nangi ngamba abantu batabagane ngo jeka abata nakiriza. Kati nangi ngamba abakiriza. Na oba tabagane ne Katonda, badeo mundagano ya abui. Batabagane ne Katonda. The new covenant. We are ministers of the new covenant. Tuliba weleza abenda gano. Impia. Bible wetu gamba. We are the ministers of the new covenant. Kanange ngamba aboluganda. But deyo. Batabaganene Katonda. Baleme kumulwa. Kumulooza. Nti mutemu. Nti musi. Ate musi. Atukube nduwade. Atukuba bino. Ngaba yakola aba Israeli. Anti alesa kawumpuli ye corona. Kakati yebibyo na. Bebienda gane nkade. Ebibi ya bibi okay. Munga tonna uli. Banzi zeyo kumusalaba. Kumusalaba. Uganyo kufutambula. Uganyo kufako. Uganyo kweyongera mumaso. Ila uotegiri. Ila tuwina baganda bafe. Nga tumanyate hao ya achari bali wa musalaba. Mulokole na yeba ambia. Achari mabega wa musalaba. Aganyo gusa. Okugui sagene mumaso. Okwenjoyenge ketu ite enjoying the redemptive benefits of the finished work at Calvary. Mukama atubere. Yes. Tusobola kumutegera. Ataja tubera fena kubanga mukama ayagala abantu bonna okulokoka n'okutuuka okutegera amazima. Eyo kikisa ngusa Katonda. Ayagala tutegera amazima. Yes, ayagala. Ate ajja kwebi kulira buli muntu yenna. Gwayagala n'oyo amukiriza. Bwe twewaayo. Ajja twebi kulira. Ati yensonga lwaki tukyasa. Amina. Nava nkuleke kuleto tereze byasigalira. We wawo. Agamba alongose kanisa. Era akomwo kuchime kanisa tali ko bala. Ne wakwa dolu funyiro. E ajichima. Kati bino bagamba nti G5 ajja. 3.6 ajja ne beast. Aba bamulinda na baba linde. Fe na efe che tuba tukiteka kesira. Omusala bantu eyongera masi eri. Tulindira mukama wafe Yesu Kristo ya akomwo kutuchima. We wawo. Banga gamati ya tuwangulira bwe ya wangula bwe yake magombe na fetwaka we wawo bwe yazuke na fetwazukira amina tuzidwa mu before guru wa muna yi haleluya fetu tumanyi yo G5 obongo bwo muntu obujiya bwe byinzo okumenya wo endagano no muli muguli bwe yakole Calvary Kristo asinga amanye byo byonna kati byonna bijja kugunjibwa Nibe nabija kusigalanga buli buli. Biri wansi wabikerebye. Mutandisi. Nira ya finish of our faith. Amen to that. Amen. Kakani olwe songe yo. Muntu yenna. Bwabanga akyakkiriza Katonda w'endagaano ya Ezekiel. Aba yeganye endagaano eno. Kati endagaano enkadde. Is Christ concealed? Endagaano empya is Christ revealed. Ya, kyabayogera atya wano. Wano. Brethren. Mu kitabo cha Romans. Chapter 10. 10 verse 1. Brethren, my heart's desire and my prayer to God, to Israel. For Israel. For Israel is that they may be saved. Brethren, my heart's desire and prayer to God.
for Israel is that they may be saved. For what? For I bear them witness that they have a zeal for God, but not according to the knowledge. For they, being ignorant of God's righteousness and seeking to establish their own righteousness, have not submitted to the righteousness of God. For Christ is the end of the law to righteousness to everyone who believes. Kakati echo, si chongera kochi intu chona. Yes, sir. Kubanga omutu wabata tegede echo. Mbansi gaza pusababu sabi katonda. So I ongera okumubikkula. Mwevi kurira. Wangi kitu zairi mabego msalaba. Tuagala yuchi. Gabaneva jejefa. Tumanyi mbala sase zaabaluma. Tebasu wala kuwangula. Na mateka tegasu wala kuwalukula. Katuagala chi. Tuino kusoko kutegere chinyusi. The Bible ye no yona. From Genesis to Revelation is all about salvation. It's all about salvation. Tunonya kuloko lewa. Tulino kukiriza. Tatuna kuita mchela chona. It's all about Christ. Yes, it's all about Christ. Yeah, is centered in the Bible. Exactly. Yekatonda. Yekatonda. Okuva from the beginning to the revelation. Exactly. Ngatuogera ku katondo. Yekatonda is the express image of God. Akiraba. Amen. Ifananyi kya katonda. Ifananyi kya katonda. Yekatonda yine agamba nti nze kubo. Namazima. No bulamu. Tewalya jeriani. Erinze, erichitange. Wabula nga kozeji. Nga ise muunze. Au Filipo, weli amuguliza, tulagia kitafiki na atumala. Na gamba Filipo, uvadichi musuleyo kuminenya. Ya mugamba Yokana kuminenya, ya mugamba Filipo uvadichi. Kaso kedenga ambela na wetontegera anga. Alabie kuunze. Abala alabie no, ya antuma. Kati watu uvuli, ya bumi kitafiki. Mchifubati ya kitafuayo, gede na fi. Na atu gambi chokola. Katuwa kitu sulivi ya nitugini vye Ezekiel. Ezekiel ni Yesu wani asinga amanyo. Yesu ya asinga amanyo. Isaya ni Yesu wani asinga amanyo. Yesu ya asinga amanyo. Yeremia ni Yesu wani alokola. Yesu ya asinga amanyo. Moses ni Yesu wani alokola. Yesu ya asinga amanyo. Katuwa kitu nziza kwa Ezekiel. Nga umloko za atuse. Amateka gano. Gatu siba. Newe tuwe era mchisa. Kitegeza tetuna bako sumulukuka. Nchari ne olutaro na abantu abagama tindoko se. Ochibulira nchaye nolutalo naba ntabagama ntukoze echi ntulokose nenga tale medde kwezekeri Ezekiel talokola Yeremia talokola aba nabibo nabona tebalokola agamanya gabwe gonde tegalokola tegalokolo kujja keri ya Yesu wale yangama tuki bishop wepa nkapanka osinga eliye yaita omuliro ne mugama nti omuliro gwe yaita yaguita kukola ki kulokola abantu wali gwa kuzikiriza babayali ne mugaka nayo gwe yagala bakuyitire omanyi bible gamu mtu nga bakiriza mutima bwabera kati abalindirira omuliro bagulinde nenze nina mulokoze mukama wa Yesu Kristo amen yeah anti twitter fire ne tukube mizimu ejo fire kakati jagwao jigenda okay kale kati wacho ato obutakiriza buvu awanga jigenze nange simanyao tokira abantu knowledge etagiso kubanga abantu bajifuna. Okay. Kubanga uyinzo gamba fire mirundi 10 nera no sigala ngatokiriza. No sigala tengero sibitwa. Tokira bakati wetaga kusumululwa. Kusomesebwa. Ekigambo kya Katonda kikitu sumulula. We wao. Iramba de saba. Ngatumaliriza. Tusobola kubanga tukola ki kandaruwa. Ngatumaliriza osobola kubanga tusaba tugende mu maso. We wao. Tusobalize tusabe tugende mu maso. Aha, akati njaga tumalize ekigambo kino. Chiri mchi, kitabo chi. Kitabo chiri rudawa chino. Okay. Kitabo chiri rudawa. Okay. Okay. For if that first covenant had been faultless, then no place would have been sought for a second. Okay. Umulaba Hebrews mnana musanfu bwa gamba. Goma nyolu zungu kasume bulungi. Alo mnana. Alo musanfu. This is Hebrews chapter what? Chapter 8 verse 7. For if that first covenant had been faultless, then no place would have been sought for a second. Kakato chilaba. Kakato tukirize bukiriza. Tibin tubiribili. Either we didn't understand the written scriptures, or we deliberately rebelled
against God's word. And that is unbelief. Kituba tukiriza. Kubanga uri akugambi if that the first covenant had been faultless, then no place would have been sought for a second. Ngachiategeza nti obange endagaano empya, endagaano eno tiyali ko chintu chona chinenyo. Ati waki yokubiri yandibadejja. Oluganda agamba bwati. Because finding fault with them, he says, behold, the days are coming, says the Lord, when I will make a new covenant with the house of Israel and with the house of Judah, not according to the covenant that I made with their fathers in the day when I took them by the hand to lead them out of the land of Egypt. Because they did not continue in my covenant, and I disregarded them, says the Lord. Wow. Echo bachiwandike. Chirimu. Abiblani esulam nano lingirom sav. Akide para kuromu. Abiblani ayi romanze. Hebrews. Hebrews. Yeah. Okay. Yeah. Esulam nana. Soma. Olunyirirwa kumeka esulamunana yee tuva ku lwomusanvu nti kubanga okulowooza kw'omubiri bwe bulabe eri Katonda anti nange otuwadde balumi mufo kyotuwa Abaebulaniya tuwe Abaebulaniya munaana Abaebulaniya munaana olunyiri Neno olabo yeyongera kundagana nene mpya agera na gamba ku 18 ku 18 olabo agamba ku 11 none of them shall teach this neighbor and none his brother saying knowing the Lord know the Lord for all shall know me from the least of them to the greatest of them olabo agamba ko yes seven eno yindagana mpya kati basajja ba Katonda abagamba nti basomye ebintu bino endagaano eno empya baagira bamumu byawandiikibwa ng'era ne Katonda ajyogedde nti endagaano eri ngimenya ntandika empya so singa gye nakola ne bajjajjaabwe bwe baali nga banjemedde mu ddungu ti era endagaano eno gye nkoze teri aligama munne nti manya Mukama manki ategeeza olw'okubikkulirwa kuno Mukama kwatubikkulira n'olw'omwoyo yafukibwa abera muggwe n'abera munze ne buli muntu yenakkiriza Katonda nga si kyakugamba nti manya Mukama kubanga omwoyo aba ayogera communicatinga era n'agamba nti okuva ku muto paka kwasembayo waggulu mu bukulu aliba ategera endagaano gy'agamba okukola ki okukola empya kakati olw'okuba okubikkulula kuno abantu bakuteeko bamabega sikitegeera oba tebakulaba sikimanyi naye nze ngamba bwe nti Katonda wo endagaano eno empya kwagala Katonda wenda gani mpya mulokozi. Katonda wenda gani mpya atalisa. Musasizi. Tugende maso. Nsome mu Luganda nga tunakumaliriza. Mu dakika zinesigaddeyo. Abaebulaniya esula munana ntandika ku lw'omusanvu paka ku lw'ekumi n'emu. Kubanga endagaano eri ey'olubereberye. Singa teyaliiko. Kyakunenyezebwa. Tewandi nonyerezebwa bbanga eryeyokubiri olw'omunaana kubanga bwe banenya kubanga bwabanenya ayogera nti laba ennaku zijja bwayogera Mukama bwe ndiragaana endagaano empya n'ennyumba eya Isirayiri era n'ennyumba ya Yuda singa endagaano gye nalagaana ne bajjajja baabwe ku lunaku lwe nabakwata ku mukono okubajja mu nsi ey'Emisiri kubanga abo tebaanywerera mu ndagaano yange nange ne mbaleka okubalaba bw'ayogera Mukama ey'ekkumi kubanga eno y'endagaano gye ndiragaana n'ennyumba ya Isirayiri oluvannyuma lw'ennaku ziri bw'ayogera Mukama
nditeka amateka gange mu magezi gabwe era ne mu mitima gyabwe ndigawandika soko kumekao kayitirivu okawera nditeka amateka mu magezi gabwe ne mu mitima gabwe ndigawandika kati tudda yeri kwebikulidi akwado mwe wa magezi akwado kutigira iteka itadde mu mutima gwo endagani ntabwe yogedde tugene mu maso agamenti nditeka amateka gabwe amateka gange mu magezi gabwe era ne ku mitima gyabwe ndiwandika nange naberanga katonda gye bali nabo banaberanga bantu gyendi so buli muntu tebaliyigiriza munne na buli muntu muganda we ng'ayogera nti manya mukama kubanga bonna bali manya okuva ku muto okutuuka ku mukulu mu bo. Ogule ekigambo ekyo kakati bw'okwata Bayibuli eno n'ofukamira n'osaba n'ogamba Katonda wange nkusaba ontaasi n'ebikkulira kati oli bw'atava eri nagandi bino ebintu mbirina mu divinity mbira kirungi nnyo naffe ezo divinity tuzirina naye divinity etaliko kubikkulirwa tena kyekugasa okumanya ebyawandiikibwa bira n'obikwata bukusu naye nga tolina kubikkulirwa webaita byawandiikibwa yesu kristo takwebikkulidde oba omala biseera saagala kwogera bintu bibi wano era tobyogera eri abantu bemmanyi esebo abamala emyaka egisukka mu 16 nga basoma divinity naye ennaku ezo nagenda okulaba nga bawanika nga nabo bawanise nga bagamba bino mukama waabwe bamuwa bamugamba nti tetukyasobola bino byetwayingira mu priesthood tukikuddiza kubanga muli tuwulira mu mitima gyaffe tetukyasobola kugenda mu maaso kubanga etteeka lirira mu mitima likola ki libagamba libalumiriza nebawanika ate nno nga bakulu batwala madisitulikiti batwala mawanga n'olw'ensonga eyo bannanga abatuwuliriza toyanziza toyanzege Dr. Musisi obudde bwe bwabo bwe buubwo amina akati atugenda kusaba era ebyawandiko manya tulina ebibuuso tubipailing up bingi ebizze naye tugenda kufuna olunaku anti as we study tujaga kati leero tugenda kuddamu ebibuuzo bye mutuweereza yongera okuweereza ebibuuzo bw'oba obadde olina kyobadde otategedde bulungi forward it eri Sister Frieda myself tujja kubanga tusobola okukola ki okuddamu ebibuuzo ebyo okubwa mukama waffe Yesu kati tugenda kusaba abalungi abatuwuliriza Sister Frieda beloved mubadde mulina kye mugamba nga tetunnasaba mu dakiika zino ezisigaddeyo mwani muting mukyaliyo Katonda oyo okusomesebwa kwonna nebaza bwebaza sirina kyenyongerako nebaza sebo dokita evangelist twebaza Katonda n'okubikulibwa kwonna n'okusomesa kwonna nebaza bwebaza amen na beloved kama kwenye omukisa kati katusabe then tuteke program mikono gya Reverend Frieda Kitange tukugulumiza tukusinza olw'ekisaakyo wootoli tetulina kye tuyinza kukola naye awali omwoyo mukama byonna biyinzika eryo yakkiriza abaana bo babo banabantu babo mukama n'abo abatannaba kufuuka baana nabo babo kubanga wasasula omutango tukusaba ekintu kimu taata twongere ekisa ekyo nga Bayibuli egamba nga tuva mu kisa nga tweyongera mu kisa nga tuva mu maanyi nga tweyongera mu maanyi tuva mu kukkiriza nga tuyingira mu kukkiriza tusobole okukutegeera tusobole n'okwanjula eri baganda baffe kubanga mukama tetwagala kufuuka nga luli olugero lwewagamba nti waliwo abagenda ku lubalaba lw'ennyanja ne bajyayo omwana w'abeene najja bo tebayingira aye naye tebamukkiriza kuyingira ne bamufuula omwana wa geyeene emirundi ebiri mukama tetwagala ekyo kiddira eri
leke kisacho chikulu kutemu kama ikirumirizo butu kibekibino musango. Wewao tata. Abantu bo chiba walule mukama na chibali hita mumasogo. Kubanga wayagala omwana w'omuntu n'omufirira. Wewao tata. Kitupatu wega ira kitanga tagwa wegwanga negwa edene weliti. Eriko n'abakulembeze baali nti bongera omwoyo w'amagezi n'okutegeera. Ebintu bye basala okulwa abantu mukama abantu bisobola okubanga tebibanyigiriza naye nga bibawo omwaganya okutegeera n'okukola kye wabaita okukola. Tusaba bannaffe abali mu malwaliro mukama ng'endagaano bw'egamba nti otuma ekigambo kyo ne kibawonya ne kibajja mu kusikira kwabwe leka ekigambo kyo mukama kiwulukuke kigende mu mitima gyabwe kitondemu obulamu mukama kibawonye. Bajje kundiri kabaka wabakabaka okuteesa kumbi tukulagira kufe kuva ku kikolo mu linnya lya Yesu. Kitanga waliwo abasajja n'abakazi abatadde mukama obulamu bwabwe ku kitala nga bawadde beewaddeyo okujjanjaba abantu bano aba COVID-19. Mukama wange taata tukwegayirira bongera okubassaako obukuumi bwo mukama wange ssebo bakuume nge munyeeri solyo. Tukwebaza mukama wange taata olw'abasawo ababajjanjaba nabo bakuumi mukama wange ssebo. Tukwebaza olw'abasirikale abatukuuma tuba mu nju muno nga twebase bonga beetala ebweru mukama tukwebaza olwabo. Tukwebaza kitanga tagoli gwanga lyaffe Uganda ne Africa yonna. Tukusaba n'abakulembeze ba Uganda mukama bakyalire mu ngeri ate ekika ekya waggulu kabaka wabakabaka kubanga wagamba omutima gwa kabaka gubeera mu mukono gwa Katonda ng'agukyusa n'aguza yonna gy'ayagala. Kyusa emitima gyabwe ogize gy'oli ayi Yesu. Tukwebaza kitanga tagwa n'ekigambo kino kitubuulira kabakibasisinkane kibakyuse bakukkirize kubanga wagamba buli vivi lyakuvunama na buli lulimi lwakwatula ti Yesu Kristo ye mukama. Kitange tunula Uganda nga bwefaanana waliwo abantu mukama baganda baffe abato baffe abali eyo mukama nga bakwegayira kaakati mukama wange taata nga bakaabira Katonda w'eggulu Katonda akuba ekkubo awatali kkubo akuba ekkubo. Kitange basisinkana wali okuyana ku mmeeme zaabwe bagabirire kubanga gw'ensibo ku y'obugabirizi bwaffe. Ayi Yesu tukwebaza totugabudde eri okuteesa kwombi wabula otuwadde obuwanguzi mu buli mbeera yonna. Mukama wayogera n'ogamba nti oli Katonda atta enkwe z'abagerengetanya ne batasobola kutukiza bapanzi. Waliwo okutiisa okugenda mu maaso nga tuwulira waliwo G5 simi waliwo G10 simi waliwo G20 byonna kaba byogere nga bwe baagala naye wayogera mu ndagaano yo essula 19 y'engero n'olunyi lw'21 nti oli Katonda mukama mutima gw'omuntu mubamu okufumintiza kungi naye okuteesa kwa mukama kwokka kwe kunaanyweranga. Gwe Katonda atta okuteesa kw'abamawanga leka enteekateeka z'omulabe zife okuva ku kikolo teziri wangula Katonda atuula mu ffe kubanga endagaano egamba mukama nti omulabe bw'anaasitulanga enkundi gw'onoositulanga omutindo n'ogamba teeri kyakuwangisa kye bali weesekiri tutunulira ne kiraba omukisa na buli mwana agolokka nga tunaaluwangula nga mu linnya erya Yesu. Ayi kabaka w'abakabaka wagamba tunaabanga mitwe so si mikira tunaabeeranga waggulu so si wansi na buli tunasangako emikono kinaalabanga omukisa mukama leka abaana bo balabe omukisa mu nsi ey'abalamu leka tulabe omukisa mu nsi ey'abalamu mukama wange taata. Yongera okutwebikkulira yongera okulaga obukulu n'obulungi bw'omukama kubanga wagamba oyagala abantu bonna okulokoka n'okutuuka okutegeerera ddala amazima leka amazima ogawulukuke nga tewali kisiba mukama gwetusisinkana tusisinkana wali okuyaanako mmeeme zaffe mukama ensimbi zizo kubanga feeza ne zaabu bya mukama kitanga tagwawo twetaaga ennusu esobola okukola emirimu gyo tugisumulula tukwebaza kubanga esumuluddwa era mukama tumaze ogikwatako mu linnya erya Yesu. Tulangira obuwanguzi nga bwe wayogera n'ogamba nti gwe mutandisa ate gwe mutuukiriza w'okukkiriza kwaffe era n'oyogera n'ogamba nti buli kye tunaasabanga mu linnya erya Yesu kinaatuweebwanga ne kitaffe n'agulumizibwa mu mwana we ogulumizibwa enga ennaku zonna mu Kristo Yesu mukama waffe mwetusabidde. Amina, amina, amina. Bannange mwebale tuwuliriza, the viewers mwebale namwe kubeerawo. Share, God bless you. Until then, the weekend, God bless you. Jesus is in full control. Naye tewabadde wayagala kulokoka awulidde kigambo kino. Ekigambo kitubuulidde kya bulokozi. Wabawo omuntu yenna ng'akitodde, kkiriza Kristo ng'endagaano bw'egamba omuntu akkiriza na mutima okuweebwa obutuukirivu. Ate ayatula na kamwa okulokoka. Then noonya omuntu amanyi ebyawandiikibwa akwongera okuyigiriza. Ate bwe tunaava mu kalantiini eno, noonya Bible Teaching Church. Weeyanjule ojja kukula mu kukkiriza ne mukama n'akuwa omukisa. Amina. God bless you. Bannange tweyanziza bannamukutu mukama abatuweera omukisa. Mwebale nnyo, mwebale kubeerawo, mwebale ddala mu